Mugamba mutya mwemwena bali ku channel ya Fate wa LN 256 mugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyona ko lwali nika tunaulire ogat ote oconnecting otya GoTV ku TV yakadde kino kyo kibalage oconnecting otya GoTV ku TV kati oyo GoTV je tuliko akukola bakasokera ddala eyeba eliyo eliyo inajisibawo wola bakantu akaka white akasonzera ku eliyo Aulaba, eyo eliyo ina kujisibawo mukujisiba onyola nyole kitegera odinywa no labange inwedde wagenda eliyo kakati omala eliyo olaba olaba batuzita banana obaka ituzite kebo olaba kebezo naye abasinga mazima nyinga banana ezo banana gula banana nga saline side zifanagana kati ku GoTV kuliko yero era kuliko agambo video oteka ya yero kuredi noteka oredi wali white noteka white yero video redi dobozi ne white dobozi kati yako ye chaja ya GoTV ako kaleta masanyalaze muliro aha okateka wakakabulu ka muliro watu jite chaja ya GoTV kati omalo jiteka ko bulungi wano ziteka mukati tugende ku TV era ne ku TV emabega wayo obe mabali wayo wona sanga obutuli obo obuyingira mu banana ezo era butunulire era nabo yero oli wakagambo video otekawo era ya yero chotadderi neno chotekayo olaba awotekawo yero etegeza video ebitegenda kujja kifananyi ku GoTV ngekireta ku TV lwedi irateka ewali lwedi iruliba dobozi ebegenda kujja dobozi ku GoTV ngerileta ku TV ne ya white ya dobozi olaba bwotu boino chikola yero abawa video era yero omuteka ku TV ne ku GoTV eri wotadde yero ne ku GoTV teka o yero era wabira wakagambo ti video ekyo kyetegereze bulungi nyabasinga zibasumbuwa nnyo ezibeeranga n'ogiteekamu eddoboozi neribula kati bw'omala teka ku GoTV yaffe ogenda kulaba ng'egendako bulungi nga TV eziraga olaba bw'omala ogiteekako sooka ogigumiikirize bw'omala funa remote onyige ku bipeesa ebibiri ebyo okkirize omala onyige makkati TV zigenda kuba zigendako bulungi nga bw'olaba tuziraba kati otandika okunoonya gy'oba oyagala bw'ogituukako ng'onyiga ku remote makkati yitegeza okay nga zitandika okula kati nga bw'olaba tutekeko BBS kituba tuteekako ndozo ogiraba eyo ebeera egenzeeko kyenjagadde okulaga engeri gy'okonekitingamu GoTV ku TV emabega eno ku bikebo kati ekintu ekirala ojja kusanga TV eyo ezisinga TV ezo bazikoleramu TV zaamu nga tosasula ezisinga kati ojja kwetaaga okugijja mu TV eyo giteke mu GoTV okikola otya kukwata limooti n'onyiga waggulu kapeesako waggulu ako wakubeeno kasiimuka kukonyiga kakako waggulu ako akabeera mu nsonda okanyiga egenda kuleeta ogiraba yeerese TV kati eri mu TV olina ogikyusa ogiteeke mu AV awo kati obeera ogitadde mu GoTV awo bw'otyo eri gyebadde badde mu TV ez'obwereere tukira ezo TV ennaku zino ze bakola oziteeka muno banga tosasula kati awo tutadde w'olabye awo tutadde mu zikebo z'obadde olaba obeera otaddeko GoTV obeera omaze okukyusa just okyusiza wali ku limooti waggulu awo onyiga n'okyusa bwe kabeera mu TV awo ku screen ng'olaba kaliko TV kiba kitegeeza eri mu TV ezo ze bakolera mu TV eyo kuba ennaku zino TV zonna ez'empya ezijja mulimu TV ezaffe zino ezaffe eza wano mu Uganda ziba za bwereere tosasula lwakuba ezimu tezibeerako katubeere n'okusaako GoTV ng'eyo obeere ng'olaba ku TV ez'enjawulo abaana balabe ku ntyuni balabe ne ku bisolo eby'enjawulo kati n'olwekyo bw'otyo bw'olina okukonekitinga GoTV ku TV bwe zityo nga bw'olabye mwebale kubeera ku channel ya Fate wa LN 256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbeere bulungi mweraba.